Atumatunga cho, ekibiina ekya Nuupu kyeteekerateekera okukola kye bayita kunga Uganda olunaku olwaleero ate nga wagenda kubaawo okwekalakaasa mu bitundu eby'enjawulo mu Kampala okusinziira nga we bazze bakiranga. Naye essaawa zino bayina ate ababadde batandise okutega bbomu n'ababadde bazikola be baguddeko amagye ne poliisi. Bibino byerabireko. Gayinza okugwatukira awo n'ogawulira naye nga kyobamanya waliwo omuntu gyeyasize mu kayumba ako mugira mulaba tetulina bweru wano nti bazudde bbomu ebijingirire ennabweru wano bazudde bbomu ebijingirire. Aliwo gubakutte wano. Nti abadde mu siringi bamugye mu siringi bamugye mu siringi ekyo. Tolina.